South Africa, the Bina had the Chikumi, never in a motoka. All as a pangis of pangis. Banange abakunkunda mabare kunkunda agaruhanga nange nembakunda agaruhango mwe gurunange nembakunda munonga anage mbekana kungulira mazi e bulago wakaseka zedda anage mbekana kungulira mazi mase kisitira bye abana begayaza mbatumede konyo okay, what you remember about Charlie? Embera, a chash one, I'm on son, you were able to say. Embera, a Charlie boy, Tio, Nanga, His Excellence, Atulimu for the Karaku venue, Agena Kuiba Gamba Murinyan Kore, a short was the Muri Hassel. Chatambula dala baganda banke mwana abachale ko sama Uganda abude bono tuli ishaka so bana Uganda natwangera okubasaba ensonga ze gwanga zibakwate ko baganda banke chino tatuli mu chinyuma bila bintu tuli mu byadala president aza side zeno kongera kuba one message bana basode chaba vira dala ase kuba one message kubagamba ebintu ebina okolebwa baganda banga bana basaje baba sende so mwe omusolo tutunulana omusaje ayogera chimina cha muhozi bamu kutte nobuumbi bwegwanga chikumi nkaga nangalo bana Uganda basule enchala bulijjo tubagamba tetuina malwaliro tetuina masomero ene bifoto ino bichu samwe wale nyo banabya bufuzi baganda bange nene kwanga foto ino lyechu siza ebyaddala tuina baganda bafa bafira mawanga gebweru tuina baganda bafa bagende ebweru bagende Canada kana cha agenda tamancha agenda tandi kirako ngabaduka munsi yabwe nenga waliwo muri chimu so bine bintu yetuagala okuchusa nase nga tuina bichu sana mwe si president yagenda bichu usa so bana Uganda banange musitukire tununule kuanga da fengo bude buchari mabuli na mazima waizo kuboli burunchi na yaba na boza dero oza bagenda pera batia abana boli mkuzala katuwe kubana abasukuru bagenda kuwela mkuanga liolimu na bagenda kutuka mkuanga
nabagenda kuwanganguka bagenda kubeera mu ggwanga eritali lyabwe. Tufiirwa bamama baffe buli lunaku nga bazaala. Bano abasajja mubalaba bafa nnyo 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 ku bisiriwasa eggwanga okusinga ebizimba eggwanga. Mwali mukigendereddeko nti nno mu buli bbaala eri mu Uganda mulimu kondomu za bwereere. Mwali mukigendereddeko nti mu Uganda yonna neegaba ssomero lya gavumenti temuli ssomero nga lirimu free parties eziyinza okuyamba baana b'eggwanga okumalako emisomo gyabwe. Abasawo b'enkya, bamaama b'enkya, balooya b'enkya bafuba nnyo Museveni afuba nnyo okutta emiti emito egyo. Neweebuuza eggwanga liganyulwa mu by'okwegadanga okusinga osomesa abaana b'eggwanga? Kubanga abaana b'eggwanga ennamba esinga obungi ewanguka mu masomero olw'ebikozesebwa ebyo byolabanga ebitono. Kaadizi zijja abaana mu masomero bangi nnyo naddala ab'obuwala. So tetwagala okulwanyisa, tetwagala okuggyawo, so tetwagala baganda baffe kubeera nga balina kukola bwakadaama. Si mulimu ogwo. N'osomesa omwana, nomala osomesa omwana ate ng'olina mutunda mu bwakadaama, kubanga ne kampuni ezitwala abantu ebweru nazo zaabwe ate bazifunamu. So bannayuganda mbasaba naye tusuukuke, g'amazima njaga tusuukuke. Eno gavumenti tetufaako, eno gavumenti tetwagala. Kanjaga tutunula ekintu kino olwaleero, bakuba tiyagasi yonna gye tubeera naye n'ewaabwe baagala balaga nti bampisa nnungi. Tebannakuba tiyagasi, baabali emabega bangi naye tebannakuba tiyagasi yenna. So bafuba nnyo okulimba abantu bano n'okubasiga ekifaananyi ekirungi nti ffe tuli bamenyi b'amateeka. Kye kifaananyi kyebagezaako okusiiga, kye kifaananyi kyebagezaako olaga abantu bano. So mbasaba tubeere beegendereza nnyo ku basajja bano, mukimanye ate bakola ky'amaanyi nnyo okutukyayisa abantu beeno. Batulaga nti tuli bakozi ba bikolobero, tuli bayaaye. So beerabiddeko balaba, bo beerabiddeko. Pulezidenti adde ayagala babongako bantu, obalabye? So bwatyo embeera bw'eri, bwatyo embeera bw'eri. Abantu bakakkamu bali mu kwaniriza pulezidenti waabwe. So Museveni muganda wange kati eggwanga lyakubuuka. Poliisi eri mabega okiraba nnyingi naye tebagadde kuba kati yagasi yadde akamu, kubanga ebyafaayo byeno bigamba mu basajja bano nti n'omala okuba tiyagasi eno, bagamba n'omala okuba tiyagasi eno womanyi nati n'embizzi nva. I'm gonna go to the bathroom.